Masaka tudire wali Masaka kusuna beni nga kyali Masaka. Anti kati ffe twakubanga endoma ffe twakuba endongo ne pazo gye bayita ddotuddo. Abayimbi abasinga bayinza bati bagikubako. Nga ffe tujja ku mulyango ne tukonkone tugamba tuli bayimbi n'ennyimba zaffe ze zino. Ffe twabikola. Kati nga tumanyi otutuula mu taxi ne tugamba kati tulumba Masaka. Masaka oyo yatwanguyiranga nnyo nti Masaka omuyimbi atasobola okuva e Masaka n'ajja e Kampala. Kuba ba Vincent Segawa twabalaba, Walukaga twabalaba, naffe ne tugamba kati beesingire ewaffe Masaka tulumbe Kampala. Kati nga bwe tulumba e Masaka tusangayo mwami Mbazira Ttone ne mwami Suna Beni. Naye nga Suna Beni alina komedi mungi nga yanyuma ng'anyuma nnyo kati yatufuula nnyo mikwano gyaffe. Kubazika nalina akayimba awo baali bakayita Naakwatamu, Pazo ng'alina akayimba baali bakayita Land Road. Kati mu kugenda awo ne tutandika n'ekiboozi ne tugamba Pazo olaba weyite mutabani w'Abasudde. Kati mu kweyita mutabani w'Abasudde tukola olukujjukujju tutwala akayimba k'Abasudde. Bali bakayita munnaffe otulabyeko nnyo leka nzire ewaffe munnaffe otulabyeko nnyo ako. Pazo akayimba nga akakwata kyatukolera nnyo nga bw'okiwulira. Kati Suna Beni tubondinga naye bwe tutyo afuuka mukwano gwaffe tuba tukana ekiseera nga tukyagenda Masaka nga tumuweereza buweereza kayimba n'azannya. Bw'afuna omukisa n'ajja e Kampala otandika okukola ku bukedde yanoonyayo mikwano gye nga yeffe era yatuukira waaliri Pazo n'atandika okubeera ewaaliri Pazo. Ndowooza yabeerayo ndowooza mwezi nga gumu n'ekitundu awo wakati w'omwezi gumu n'ebiri n'alyoka atandika okupangisa. Kaakati kyenyiza okujjukizaamu liri Pazo ekyamuvuddeko okunyiiga atuuke okulangira Ssuuna okumusuza n'okusimanya n'okwambala engoye ze n'otuuka okugamba nti alina kyajja okwogera simanya ng'asemberedde ennaku ze ez'okufa. Jasi njamuwa bulamu aleme kwerabira nti ate ffe twasooka okugenda okunoonya Suna Beni nga twagala obuyambi nga twagala atuzanyire music waffe nga twagala ebiseera nga president okwogerako tigwe niyooko president anakwogerako nga kyakabi nnyo nga bw'okiwulira. So muganda wange Pazo toweerabira abantu abakubeereddewo. Ffe twamusuzanga twamuliisanga twabeeranga naye ku studio ntumuwa studio ez'obwerere n'akola n'ayimba. Twabeera nawe mu mbeera embi ng'okyavuga boda. Bale ffenna twavuganga boda, nze nga nvuga boda. Pazo akolera Bwayiise olumu nga bwakolerako Entinda nze nga nkolera ku Salama Road owakuleekaana Munyonyi obusaabala bw'entyo. So twakubeererawo muganda waffe tube tusaba kana akasonga kabeere katini nnyo kaleme kutwala wala nnyo. Kati waliwo abantu ababeererawo Pazo nga mwami Bulesa. Mwami Bulesa oyo ye yali manager wa liri Pazo yakwata ssente ezakola video yagenda ogula emmotoka. Yakwata ssente ezapangisa ennyumba mwagamba mwe yasulanga ne Suna Beni. Esi yali azipangisa, esi yali asasula Land Road. Bamita mwami Bulesa. Kati Pazo mwami Bulesa oyo genda omunoonye kuba naye tewamuyisa bulungi era ne gyali naye si musanyufu. Ate ye yamukola ki? Ye yagula emmotoka eyo n'amugulira ettaka emukonaawo nga muyimbi we. Naye omanyi okumanaginga omuyimbi n'otukanga ebivulu tokyabimanyi olaba ayimba eno olaba ali eno. Mwami Bulesa kye yakola n'amuteekako omuntu nagaa naye Pazo eno sijja musobola kamuteekeko omuntu ye omuntu amonitalinge nti oba ategeere nga obeera n'omuyimbi onogamba agenda yimba eno tukoledde ssente mmeka n'amuteekako omuntu. Naye ekyasinga ate okumala Bulesa enviiri ku mutwe nga n'omuntu gwamutaddeko nga naye yeekanga Pazo ayimbi ali eno amwekangira ku kivulu kyeno n'omuntu katamanya muyimbi gy'abaalaze. Kati ng'ate amutaddemu ssente ze nnyingi omanyi omusajja okuteeka musajja munne ssente aba akwagala. Va mu bino ebyomusajja by'ateeka mu muyimbi nga mukazi ssente omu aba n'ebigendererwa. Naye oli yali ayagadde omuntu era si musanyufu nnyo era Pazo nkugamba kino nsiba nkikugamba genda onoonye Bulesa. Mwami Bulesa oyo ali Fort Portray eyo omanyiiyo genda onoonye mwami Bulesa omwetondere kuba nze bwe ntunulatunulamu nga Kateregga omusajja Omuganda omusajja bankuzeeko kati ndabanga obuzibu bwa Pazo bwonna n'obutali butebenkefu kasa yawukana ne mwami Bulesa. Si musanyufu sijja gamba nti yamuloga naye omuntu bwakolera ebintu ebirungi naawe musasula ebintu birungi. Mwami Bulesa oyo mu kye yakola ekibi yanyiiga nnyo n'akwata emmotoka n'agijja ku liri Pazo n'agigabira mukwano gwe ono gwe yali yamuteekako n'agimuwa. Omanyi
Emmotoka eyasooka yali lipazo mulamu obwe. Emmotoka Bulesa gye yagula yagimuggyako n'agigabiramu eyali badde mutabani wa pazo gwe yamuwa amubeereko n'agimwera bwereere. Obona bunanga busungu. Naye pazo njagala ojjukire nakujja ewa Sipapa nga Sipapa akozesa emmotoka nga Sipapa akusiimuuza ennyumba ng'osiiba tolidde ne ng'oli wa mugagga. Ne nkujjayo n'ovaayo n'engatto ze eza red n'ovaayo n'akasawo ka aka bbulaaka ne nkuleeta emakindye. Bwe nkuleeta emakindye ne nkuleeta ku studio yaffe. Nfuna bulungi abantu baakubeererawo naye tetuvangayo kwogera bintu weebiti. Naye nze ekyanzigyeyo kye kintu ekyokugamba nti Ssuuna Ben simanya alina ekintu simanya kyagenda okwogera ng'ali kumpi kufa. Totiisatiisa bantu. Wabula tunulamu emabega baani abazze bakuyamba baani abazze bakubeererawo. Okitegeera ate bye bizze bisinga okukubonyaabonya muganda wange. Naye genda weetondere omwami oyo gwe bayita Bulesa. Olowooza ava tya okubibona? Kati nze bwe nayogeddeko ne Ssuuna kubanga mukwano gwange ne pazo mukwano gwange tuli ba mikwano abasatu nga bwe nkulaze omukwano gwaffe gye gwava. Ssuuna yasese n'okuseka n'angamba neewuunya nnyo pazo okukola ekintu bwe kiti kubanga kyannangira ekyokunsuza nze kennyini bwe nzija mu interview nze kyensooka okwogera. So kagamba bannaayi bwe najja e Kampala omwami eyansuza nga yali liri pazo. So tekibadde kipya nnyo naye kyasinze okunkwatako kye kiri ekyakulaba muganda ye ng'alina n'amaziga agaagala muyitamu ng'agamba nti alina kyajja okwogera ng'ali kumpi kufa. Ekyo kyamukutte kunyo naga nakola ki omwana oyo. Ne mugamba muganda wange ekisumbuwa liri pazo ffenna tukimanyi nti omwami Bulesa bayawukana si musanyufu. Olaba ekintu kireva gye kye yakola n'anoonya maama we omuto oba nfuna bulungi bwenoonya famire y'Amayanja ekyali kimututteyo kwetonda era ebyava mu kwetonda kwe kulaba nti kireva gye essaawa zino akola ki alina waali takyalinga luli. Ge magezi ge gamu gempa mwami liri pazo. Gende Fort Portal si wala nnyo gw'oba otya mwami Bulesa nze nja kutwala tugende tufukamire tumwetondere nfuna bulungi kijja kumuyamba. Tugambe nti nno obudde toyinza kuddira muntu ng'abadde akuwa ebivvulu. Pazo bamala okutwala emmotoka eyo waliwo omukwano gwe yamuwa emmotoka agitambulire mugijjukira emmotoka n'ekwata omuliro. Emmotoka bw'ekwata omuliro nejja mwami Ssuuna Ben n'atuula naye n'amugamba tukoze tutya tufune emmotoka tufuneyo ekivvulu. Ekivvulu ekyo kyali Kayabwe Masaka era pazo yafuna ssente nnyingi n'agula emmotoka. Ssuuna Ben yakimukola? Yes, Ssuuna Ben yakimuwa tukiyimbako ssente ezaavaamu n'akola ki n'agula emmotoka n'akolako n'akasaaluuni ke. Kitegeeza omuntu oyo aba alina omutima omulungi. Ebyo byonna lwaki tabibi? Kye tuli mu mwebuuza lwaki tajjukira bintu ebyo ebyamukolebwa omuntu bw'atyo mukwano gwe nfuna bulungi. So muganda wange kyusa mu mutima ogwo. Oli mukwano naye twabadde nze n'embazi ne gundi ne ambassador manager wa Ssuuna Ben ne tutuula naye ne twogera naye naye nga alaga nti yayisibwamu amaaso mukwano gwe obutamukolera kalango ka kivvulu kye. Ate nga n'ekivvulu ekyo era kiringa ng'era Ssuuna yamuwadde ekyobwereere kubanga Ssuuna yangamba yamuwera ku discount nga mukwano gwe nga gwe bw'ogamba nti bantunde $2,000,000 n'empa y'amafuta aga $1,000,000 nja kujja kukola ki. Kati obuzi bwonna mu kubeerawo nga Ssuuna ali bize mu kukola obulango ng'alina obulango bw'ali mu kukola naye n'akubira Mbazira n'agamba Mbazira nyamba onkolera akalango kaani kaliri pazo era Mbazira n'akakola. Kati ye pazo ekyamulumye ku ndowooza wakati awo mu kwogera ne Ssuuna alina we yamuyisizaamu amaaso kuba yagamba muganda wange ampisaamu ate amaaso kyekyasinze omulungi. Kivulu siri sure we kiri naye nga ate lwaki siyimba bingi byenzize nyimbako bino ndi mumubuulirira nga muganda we kuba nze ne twade tukola oluyimba nina oluyimba naye era natula wansi ne mugamba tukola oluyimba luno naye tugendagenda omwami Bulesa akwetaaga mukwano gwo tomwewala wadde okimanyi wamunyiiza tugende tumwetondere. Tulina baluyita makindi gye luli. Ebyaddala Ssuuna Ben yajjanga omuntu ava mu kyalo nga bw'ogamba nti nvudde mu kyalo ngenze Kampala kukola ki kuyiiya bulamu. Naye bino byalinamu omukisa omungi era teyalwawo nnyo
n'afuna w'atandika okubeera nga ye kusala amalodi awo naye nga yajja tali bulungi. Muganda wange yajja embeera si nnungi wadde n'akatini naye essaawa zino ebintu ate byatusasuddemu ne byasasudde abalala abataamubeererawo nnyo. Nze ngamba byakavalinga ekiwundu ekyo kuba omuntu oba tulina mmotoka n'ofuna emmotoka mu linnya ly'omuntu n'ofuna ne bizinensi kuba essaawa zino muganda wange yalina bizinensi ena saaluuni awo ngamba byadde bimala. Oba nsaalwa na bujja nti nno omusajja yajja nakaveera naye kati obudde buno alina ebintu bingi nnyo ebisinga ebyange. Oba nsaalwa sijja giyita nsaalwa kubanga ne suna Ben naye yasasulira ekyamuyamba. Ekisooka ffe twagenda twagala obuyambi ewa suna Ben era ddala teyatwekkaanyaako teyatusaba ssente. Suna Ben yakubanga endongo yaffe ekyo mbabuulira mullo yagikubanga weewaawo yagikubanga Masaka ne rediyo gye yakolangako buddu yatuukanga ne Kampala. Ng'oyinza otutuuka ewantu awamu n'oweewunya nga naawe olaba akayimbako bakaagala naye nga tewewunya bakaagala batya kuba ffe tubaddewo nga tetulina ssente mu industry kubeera tetunaba zifuna tukyetetenkanya tukolera ku mikwano bwe gito gijje gitubeererawo. Ebipazi agamba suna era n'embaziira ttone ejja kugamba nedda mbuuza lwaki bwe zibanga empisa za Suna Ben mbi ez'okuyamba amazima alina empisa mbi nnyingi kubanga ayamba. Kati kankubuulireko omukuwadde ekyokulabirako pazo yalwala abantu ne bamusondera ssente naye teyawonerawo yamala ebbanga nga mulwadde era omuntu eyamubeererawo yali Suna Ben. Ebyo pazo abimanyi. Suna Ben bye yakola byonna obimanyi byonna ebyokubeererawo obimanyi ewaka nga tewali kyakulya omukyala talina kyakulya byonna obijjukira. Muganda wange kano akasonga katini nnyo kale tekasobola kuggisaayo kukaabira mu kamera mbu olina bijja okwogera simanya ng'ogenda kufa. Suna Ben ayamba tunuli abantu baali nabo bonna sima ababukutu bandi bonna obulamu bwakyuka basimanya bamaswanku bavuga emmotoka bonna bavuga mu ye kebera emmotoka gyavuga liri pazo ya Suna Ben. Kubanga wabanga yakuwa ekivulo onoogigula era ye oba yasulira ffenna twali twakatandikawo obulamu nga tewali alina mukyala nga tewali alina baana nga ffenna tukyali mu bulamu oba okwasolinga nga tukyakuba endongero ya ddo tuddo. Olowooza ki ekyo atiisatiisa? Sikirabawo kubanga ekinoonyanoonya sikiraba n'aligambye tekiriiwo oba takula abadde yamuwadde n'ekimuyombya kinnyini Suna Ben era mwana onoonya ekintu naye nga tokitegeera bwe gaba nga amawulire ge yabadde ayagala agafunye tugambe nti anoonya kambaaka ndowooza kye ndowooza naye jasi wabaawo omutima amanyi lipazo yazze akola ebintu bingi. Lipazo yabeerako wakabi lipazo yakuba oluyimba wano tuyinza okubanga mu myaka nga 5 emabega tudanga mufuna oluyimba lwenkana agenda ogula emmotoka lwali lw'amaanyi nnyo lwamuwa amaanyi mangi yakola emikwano mingi nga bakamiliyoni nga baani tugamba ate ne yeerabira abantu babaddaze abeera nabo. Kati omanyi bw'obeera ow'amaanyi ennyo n'ofuuka ow'amaanyi ennyo n'osala omulundi gumu ate kitokyalinga nnyo obwongo bwo era kano akalowoozo abayimbi bakamanyi nnyo bw'ofuuka ow'amaanyi ennyo ng'obadde w'amaanyi n'osala ku sipiidi y'amaanyi n'odda wansi oyinza n'okwewa obutwa. Tulowooze nti ali mu depression. Essaawa zino yeetaaga buyambi yeetaaga kusabira muganda wange oyo naye nga tunaba kumusabira asooka anoonye omwami gwe bayita Bulesa asooka amwetondere. Bulesa bw'anaamwetondera bingi bijja kukyuka nze kyo nkikkiriza. Kyekulira pazo Suna Ben ze yangambye siminaako buzibu mulabanga mutabani wange mulabanga muganda wange era sisobola kulekeraawo okuzannya nnyimba ze ekyo Suna yakyogedde naye ensi yejja musalira omusango ng'ensi kubanga nze byenze mukolera byonna tebibadde mu kamera ng'ate njogera ne mu bantu ne ŋŋamba nti bwe najja e Kampala nasulanga waali pazo ye yansuzanga kye twalyangako ku kimu so kati siina musango. Tulowooze nti amulekedde kkooti y'abantu ye kyeyakoze era yagala togenda kuddamu kundaba mu kamera. Ebisembayo eri pazo ngenda sembayo nga nkukutira muganda wange oba tolina amafuta mu mmotoka tugateekemu tugende Fort Portal tunoonye omwami gwe bayita Bulesa ze manyi waali edduuka lye manyi we liri tugende omwetondere ge magezi ge nnyinza okuwa kyali wange byonna byonna obimanyi tolina kyotamanyi muganda wange tukole ekyo wabula nkwagaliza obulamu obulungi ng'omaze okukola ekyo.